nikanonyereza nekabaga ininga neso sigwe kenyinzayogerakwasobola kwesigana sente sente enaku zino bazesigana abantu kati munauganda njajinga nzayina ekyo ekintu naye ojjafunayo okuwa akakiiko tojja kumalako nakyo jack ojjafunayo okuwa akakiiko wesigeko abantu nga babiri ojjafunayo owa akakiiko wesigeyo abantu nga babiriakimanyi nti nno god forbid omubbi asa okuyingirira nasitula obwo obusente bwonna tusobola kubeera nabwo naye munnange nze nonsanyuse ku tiktok abantu batandisa okwewasiza ebya ddala bannange olaba kakono waabwe agenda nemamaisewaabwe kakono waabwe kogamba yetasobolanaye bannange omusajja ono mulungi kakono si musajja mubi he's a very handsome guy nga tannakuvuma tannakudukana nze mbadde nsuggestinga mwami nga tannanvuma abeera mulungi nga tannavuma mabobukenya obadde ogamba yandifunye treasure gwe tusobola okuwa sente kakono wallahi tosobola kwetekako ezo kakono oyina ofuna omuntu ojja kubeerako obedde ajogera ngebyo n'abantu mu komenti aboogera kati kakono okirabye ogamba mbu sente zo toyagala muntu azikwata kyokka abazikuwa ba tiktok kitegeeza ba tiktok be bakufuga bakuwa sente zaabwe ate baagala bazoogerere baziwe n'abantu abalina ozikuwa okitegeeza sente zaabwe tozirinaakobiyinza sente z'abantu ba tiktok tozirinaako biyinza kyebakulage essaawa zi ekikulu zigenda kujja mami irene sente zijja naye nga za bigambo olabyenze zange si za bigambo kaba atayinza okwogera naye olabye kati kakono weetereeze bakulaga nti bazikuwa naye teziri mu mikono gyo bakulaga nti sente bagenda zikuwaanti tebazijja ku tiktok ulira nze nasendako omukono omuntu omunanziba ngaakwata sente kyova sitesiga muntu yenna era nezamu n'ensonda kati batimba muneka nesiga omuntu mundeke nze ekwatire bajja kukwasa sente zo nze njagala kuwa contribute on aim but njagala okyuse date y'emikolo kubanga mind it's not a good day to make a wedding owulidde ndowooza kyusa date y'omukolo wabasozi nagambye okiwuliddesente ya tiktok ojja giwulira bajja kuwa conditionsnedda bannange bwekiri lwakuba abantu abamutwogera mazima ne mututwala bumiliyoni agimuwa ddi miliyoni bagikuwa ngiteekako kati
Jimute, mumanyo kulibana, mwagala namba. As Okachu said date of the wedding, because Shira, I cannot contribute. Shira, namba yoku sande. Oba date, tujichusa, mami, katujichuse, chukuru tuwaka. Kusande. Katipote na hati, katipote na hati, katipote biri. Tata naddamu ebbaluwa eyo nga abawadde olunaku n'abantu bameka baayagala. Era olunaku olwo, I'm very sure tata waka tata Sezala w'oyo gye bagenda oteeka omukolo. Ye yalubawadde so si Kakono yalina okukyusa. Yes, nange njagala obuyambi nesinza kyusa. Weebale nnyo mukwano, yes. Nedda Kakono, tetusooka kuva wano musooke mulindeko. Miss Aisha. Dati yechusi, tusome namba bakutereka kakadenga. Teza kuchuka lwa nini. Kukwana kuchuka lwa shira. 1M it's a big money. When 1M it's a big money. Okwene anga it's a big money. Okay, I don't want to talk too much. Sagala tuogere nyo. Ate swagala tu, into to be same tika tugula bu box, sisi mai tugula sente. Irene, Aisha. No, budgeti. Kati tugande tineta, tamuwa milioni ne. Kakono somena. Kwa ye, mtu weyo biliyane, mekuwa sura. Aisha wa. Banana, no kiri tuga zinza neisha, anga deti techuka iyo. Yes, webali nyo webali, dara deti techuka. Namba hizo msamba. Never night wakala kakasi. Akavogera sile agenda kusibe bagenda kusindika sente. Inze Aisha zagenda kusindika. Wa mai. Okiriza mchengera obane. Aisha. Miss Aisha banana. Tukwagera nyo. Tukusamu etiti. Watwe yanzwa. Mchala yuri. Kanjogele kona Aisha. Mchala Aisha. Nsansho kusanga kukula izenu. Nsansho kugela kona awe. Mbade nsawa kunyonyola mko katono. Tuyanze nge mama. Ukubango oyunyo mtimo omogabi. Na hii mbade nange nsawa kunyonyola mko katini. Kakono ya gambi. Baso segena nebachala. Elita wa dokumedia. Uweba gendo kuchala bagenda wa senga. Nene senga la wasoka mua andiki la baluwa. Elana haba uru naku. Naba ntuba nasuolo kola choku liisa. Katika tuke wa senga. Elana banuwe njini wa kakono. Bawa andike baluwa. Nebajua. Banange mwebale nyo kutesa Aisha sina mama kubakusaba kwa Yesu mbakiriza kutya makagange mbakiriza sente banange kakono some namba namba lizo musamu atano mukaga kaga asani sokwe kyala ikalaje gento ngati de kusobola kuchuka banange kale mukwana Aisha some namba iske kakono some namba Kecho nzembadde kuba neda soko linde ku nzembadde ntesuza bwe kuba comment section obedda bagamba nti ne mikote tusabera yo kumande kati nga nzenze ne 1M yanga njagala at least kako na chu sasa bolo kusanyisa ba TikTokers because we are the one who are going to contribute so that's what I wanted that so la chu that's all wewe rere Asa no musita namu. Mwami kabata. Never lie. Mwami kabata. Kabata. Bade nenda site kukati. Ine paper account. Mwami kabata. Tuji ina paper. Nzeneba abantu abasanzo kuguma. Nga neyo kuweleza milioni si chekikulu. Omchalo ya gambi agenda kuweleza 1M. It's okay.
I could send it now which money. Ne sagala kuwakana na bantu, sagala kulana na bantu. But I respect everybody. Sweetie, I respect everybody. Tukasoka tufune milioni wano. Kusome namba gwe na. E namba elizo msao. Amara chuu sade. Mpaga. Achuu sisa kabata, tuchuu sisa date. Kwa jagala kwa mkolo weguli. Aisha tewe mutinga. Omukolo wangu agala wakutate. Namba elizo msao. Atano mkaga. Uo tukamba Aisha. Jagala PayPal. PayPal account. Kwa mendo tu. Kako na jida mungu andikila kwa mtu. Jida. Elizo msao. Atano mkaga. Mkaga. Asatu. Msao mwenda. Zom sambu atano mukaga iskaga leta namiro edala namira edala kunda namiro edala edala namira edala kunda namiro edala kunda namiro aha awo tukwagala Aisha mazo Aisha kunda aha awo tukwagala Aisha mazo Aisha Nagi. To see young. Mm-hmm.